Katembo na abade rugonyo ntebe mugombola B abatuze batu zoro chikulo echalo. Nibaita RDC Rose Chirabira wamune sentebe wechalo Paul Zikuliza. Nibasa wano wala girinda mwandu wa vema makagasiza alawe kubanga. Bomu genzi indikol mutema yafa. Ngala gida abantu ndia makagano. Gabana abazu kuleta wali muntumula ina. Aina kubeidamo. Wabula na mwandu anetisubuga wa yala biengo luchikolo tude makagasiza alawe. Kwe kuduka na yekwe kajokolva njuma RDC Chirabira. Ala gida wa crime preventers ni wagenda ni wamijaji ya badeye kumye ni wamukumye wa mluchiko. Chukaba ya tuse mluchiko ala disi ya mbuza roachi ya galida haba na wabweru. Iyo kwa kusara wa kusirika, yanana atanika kuzimula. Na yende nyumba zizi. Za chika kutula, ni kisara wu. Kwa na wala na kuwa kwa mzigo. Nibaje wawa wovu zigo vuyo mwaje mwako lechi. Ala vitua maanave kubanga nao chiwasara wikamu makamu. Oluvanyuma wamla gida gulewe nyuma na gama ntaina chumluzo. Atepa mgambi ya bana bateke mjimu kumizigo ejiri ya waka. Na bana nebako mbako elimanga baga manichitabo mgenzi. Abakazi bo naba satu yabazimbire enju era nono bamuzimbire katabe ekyo kanagaana okugenda ane yakomye enju omugenzi baji yasikira abange nejo ekyono okugenda tukiteesa bwa byakwerinda kubanga abantu abatakkiriziga nje basobola kusigala mu nyumba ekyo era ekyo kyekituleesa era gwe kikutwesibyako olw'okuba olina awalala w'osobola okukola ki mu lukiikaano tinsubuga ategeeza oluvannyuma nti yabadde agenze Kampala mu ofiisi ya administrator okufuna empapula era zeyalaze RDC naye nga zirimu obulimba bungi. Oluvannyuma kino kyanyiiza abatuuze ne batandika okumusondera ssente ave mu maka g'abaana agende Katabi aze kwabadde kumenya kofulo na kutandika kufulumya bintu bye byonna eby'omu nju abaana bye bagambye nti abitwale balikola ebirala. Era bifulumiza ne babiteeka ku mmotoka naye ne bamuwerekera n'alinnya okugenda e Katabi. Abatuuze bamukubye olube wamu n'okusakaanya nti bamuwonye kuba baddeyo ku bintu by'abaana era nga wano bannamawanda abala nabo balagiza nti enju y'abaana. Agenda Kigongo Sebalamu yakusakidde gwe okulabukedde TV.